Nalu kwa Debra. Mbili deko vlaga. Kumitia na Rodi. Mzari wa Gomba. Nine miaka habili mwebili. Nazala kwa deni no mwanu. Sani sokula wako muzukuru wa mugema. Nange sani sokusa anga sebo. Uyu tiba na. Ni mulungi sebo. Ulaga gamba chi. Ulaga mulungi taina tabu. Kumiaka habili mwebili o. Ibintu bino vyo gena mu. Ubyitigi kiduti unumala kona vyo. Yes sebo unyamala kona vyo. Utia. Ibi obufumbo. Yes sebo. Witi siti sutia dibro. Netese okuno nyo muvezi. Kuluro byetege kedotya ngagwe. Nese kedda nte nimbyetege debunzi iranja bikola. Basengo mulimba gukoze. Basengo mulimba gukoze. Bulireko ugambye oyina yo mwana gumuzaru. Mwana. Waliyo fumbidwa. Yes, sebo. Sineda sebo sawa fumbidwa. Yes, sebo. Yali yaka undo kakubye dirisa. Yes, sebo. Yali vitia. Uluwa tuka. Kale nazaro mwana. Kala hatu nazaro yu mwana. Nenyagala uyo musajja kale nekyo yagala nangamba agenda kumpasa n'atampasa. Walina emyaka emeka? Nalina emyaka 19. Mu kiseera ekyo wali okola mulimu ki? Oba wali okola ki? Nali sina kyenkola. Kitegeeza alina obudde bungi. Yes, sebo. Yolo amalo kuzala mu ye nakusula au nakuleka au. Yes sir. Ine devura. Kakati waise ubanga chi. Waise wo emyaka ebiri. Nga nganda ba ibigambo bijja wala. No mala ko ku bigambo byogenda ko. Nyamara ko najo sir. Zimbera zo choga. Yes sir. Tunga zikwata mpola mpola. Yes sir. Kakati Debro. Omwami gwe gwanyiza aina kubeera na bisanyizo ki? Mwami kagwa nkubuulire. Mhm. Omusajja omunyu omwenge. Oyo saagala. Nyagala omusajja nga aina ku sente. Yekirala. Nga tugenda ku mubazadde. Okukyala. N'ekirala nga tugendako ku musaayi n'ekirala nga omwana oyo omwana akumanyira omwana anjagala n'omwana oyo neireko naye nkwagala n'omwana wo yese oli omuzaide abaana nga bameka abaana nga basatu. Nga ine uwe nga tapangisa. N'ekirala nga agenda kunjagala. Nange nja mwagala. Nja kumuyonja. Nja muwa ekitiibwa ng'omusajja. Nja mulabirira. Nja muzalira n'abaana bonna baanaagami naye. Naye omanyi we bakwata omusajja. Yes, sir, mine. Bila mkwata otu. Bila mkwata bunji. Kati, Debra. Isonga zogenda muza mkwano. Zetuori ya kumkwano. Gogu manyi bulunji. Yes, sir, mkwano.
Namulaga otya omukwano? Omukwano njagumulaga. Omukwano njamugulaga bulungi. Kubanga omanyi. Omwami alina kuba wa myaka emeka? Omwami alina kuba ku myaka abiri mu mwenda. Takanga kwana. Kubanga alabika atya? Alina kubanga omusajja oyo nga musaizi. Simanyi bwa kyoyagala alina kubeera nga akulabikira atya? Omusajja oyo njagala kuba nga ndabikira mu buwanvu. Nga alabika atya? Endabika ye alina kubeera etya? Endabika yanga nnungi, kale nga ssimu yaye yaayo. Ebyobulamu biri bitya? Ebyange biri bulungi. Mufuna munaagenda bugenzi bwe mutuufu? Nedda, tuzooka agendako ku musaayi. Ebyobiina ebanoonya mu basawo biina, akasusu kayina ebanoonya mu bizigo kayina. Ebyobiina ebanoonya mu basawo biina, akasusu kayina ebanoonya mu bizigo kayina.